Oyagala omukulu gugwenja olugobere n'ebijukize mu nyumba yo? Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Fiba kafurumu kuba bifananyi. No color video. Olina wedding, birthday party, kuchala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala. Fe tusobola okuwa ebijukize ebirungi. Eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusinteza omuntu wa bulijjo. Tusange bonnankula bikubitaala. Ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo. Tukubire ku namba zino. Note musavu note biri. Emu note nya. Emu biri tano. Oba, noti musavu tano tano, satu emu emu, musavu satu emu. Oba, noti musavu musavu musavu, noti biri satu, nya noti tano. King Montage Photo Studio, fitu sabulo kuwa bijukize bironji. Ateno mwana watu kusinti izo mtu wabuli jo. Amanya gafasewu? Mate John. Mate John? Eh. Oni muchi? Ni mkonjo. Oni mkonjo. Kati, okula mwani muchi? Ndi msi wa chapati. Msi wa chapati. Ancho gambo we John. Kati katugeze udiraji. Nedira ngabi. Udira ngabi. Akabi. Jerengese. Jerengese. Ha? Mbaje mayanja abagana bebedire bintu bedanyu. Ati na bakonde bebedira. Era we chiri fena tubyedira. Wana mbyedira. Rume na muziro gwe. Eh. Kati tukulaba kisha kujye bukonje. Kujya kuyambera. Era ya kambala kuba chera tukachera tudeyo. Kuja kuyambera nga bwabimanyi. Maja kuyia akachaba okoya kwa kutunda chapati. Okoya kwa kutunda chapati abali anabali ya. Business bwe zitambula bwe zikyo. Katwani yake tshinga koko bintu kwa kwa redo ni kutaka ya Uganda. Nande era. Ibintu byo wajira. Ya baganda bintu. Wechiri wakati buli gwanga lina muziro. Karenza kusanga ate oli mukonjo nga ate muziro gokwatagana na gwo muganda. Eti waba tabu tuwaba buziro wonna. Atwanya ke shenga ke bintu bimu nga bikwatagana kale kuyakabaka. Pako rejo oli kutaka ya Buganda. Ndiyo ndiriko na ye bisinga sibimanyi nyo kiri awo. Nengo nizo ko bimu bimanyi. Sibimanyi nyo. Sibimanyi. Masito bimanyi. Ande kati. Ndiyo kutaka ya Buganda. Bagama mambo bitu. Aho mate bagama nti obongo bya wanto suka kunonyereza kiki ekintu kyolimu. Touch to nanze safa nyo bino nyereza. Ndeji na jakuba kye sagala kumanya bisiga dant. Sagala manya. Wakati wayagala kasende nawo bimanya. Sege. Kati twali yagaje tumanye. Ti kati mukana katundu takoyisiza kati afongo. Kana katundu kano. Akaloko. Akana karukange burange. Tekambisiza bubi. Kubera mikwano nina betugwatagana nabo kwe bali banji. Sigamba bachi buli kimu kimbisiza bubi nyo. Kujja kombozi nga babbi babo batutunya buli rucha buli wamu wali wa babbi. Kozi kana kana kaita bacha. Kano wano bulange mengo wano. Bulange mengo. Wasibambi wano. Nenga ina bulange. Tulaba. Mwa singa kuba na abagaga abakono kuchalo sekanda asibe asulele sekande sekanda asulele waguru asulele waguru asulele lungujia na era simanyo bimukwatako tamanyo bimukwatako nje manyi nga vice na kati ya vayo tuacha chira chiza kati baba bise bisinga Tupeti simu mbamu negative and positive. Ticho ufunye mkana akaru. Kana akaru. Kakaru nkarimu. Karimu nesi kafunye mu mbera yonna. Ticho kafunye mu bwenga gomu. Kafunamu kare ungeri jobo. Ungeri jobo kwa saka yamu. Ungeri jobo ukura. Kwa saka yamu watunda chapati. Kati ungeri jobo ukura. Wende obo inokulwana nyokula. Inokula chi. Okwa saka nya nao kungule muko. Na muna balabali yeyo. Basa bakole mirimu ngejo jange. Baino ukura bakungule. Kungula kye kirungi. Manya ebiseera ebisinga abasajja abasinga kizibu nnyo okusanga abantu nga bakola danya abavubuka nga mukulu. Abavubuka ekibatandi emirimu ndowooza kati emirimu kye ndowooza ku nze nga nze kati ndowooza nga bwegamba emirimu mitono mu ggwanga. Wandisanze buli muvubuka n'abaasoma mwe bali naye tebalina miki mirimu. Kati osanga talina kyakola naga. Kasa tewali kyakola n'atuula butuuzi awo kitegeere. Bagamba abamu ky'osomera si ky'ofuna. Wechiri. Choso merasi chofuna. Uwe no kuhi yako mlimu guwa mtuwa ulawe chidako.
Niyo fena tuwa soma, tuina degree na ikatosa. Walawe minu uje tulimu. Wasama ko? Kusoma na soma ko, na esa tu kawala nyu. Wakuma mkiasiti? Nakuma msini ya wano, justi yo kabo. Msini ya wano? Nzi jani nji ya kumbea, kubakati muno mazema miaka kumbea. Chichiwa yoya gaya mbula mubo kubea? Mbulamwa? Haa mbulamwa nina nja kubela engineer na ikati. Viaga. Engineer wanyo. Engineer wanyonyi. Wanyonyi. Sekeza, ishututu chari chanyonyi. Chari chanyonyi. Wanza kutebe, do kutebe. Nenda baba, nenda muganda wa. Wisho uchari, nandoza. Aweba nwa engineer. Aba engineer ndi ba mirundi mingi wali oba nyonyi wali oba no ba mayumba wali oba ki ositege wali oba amazi wali ayo ga engineer wonyonyi nya nda kubera pilot wali ba pilots ah naba na engineer wa wechiri na nja kubera pilot yao na inga tasobola kuita u sigero mayi bintu bino biri mu mirundi mingi muri mu echana cha gundi ne cha gundi we nokuteka mwaka sende ku mjira sobra kuba ngo kuna cyo yagara nikabanga tikali uwo kubera njya kusoma obaba obaba gana buganyi oba fizi oba yabura fizi asanda zigana no gamba kati ate bonya bonyomu zadde kitegera ubwo baba munga fizi yo zibera bana inga akuba bakora ki gamaze bagana bazadde kitufu naye sende kanze kubanga tikali ngwe no kuyiye mbere ya kutwala maso ngago mwana omulenzi kuba bazali bwo omulenzi we no kwetambiza ubinji kitegeera ebyo tyo bwe kati miri mu mingi gye tugenze tuyisamu emabega ke yo naye kati osanga wo nsobola kufunira akandu ko bofunye n'okwasaganya ekikutwala maso siko kubeera awo okole ekitasoboka kukyala buli omu akwetamu wekiri oyina famiye family ni nina family nayo mwana omuno mchalo ngozi naba ngozi no mino mchalo no mna bazade bange ati ndegeza mwana mchalo na mwana eh ba family ndio mwana mwana mlenzi ati mchalo yemo chi oizo gama wae ka pase kwa saganya kubyo buganda chara wewe wafe Wagamanti, nasijia wasaweno, kampasomu konji mwenye. Wechiri, ya ino kutoko seto kwe, wabimanyi. Mwakuniza, mwekuma weko wibikonji. Ata kati umundu wakubwa mkazi, sitiba chirunji wakubwa mkazi. Jaso mtereza, mbera na wakati. Mbataba konji wako wateti soka mkukuwe mwumi. Mbaba jikuba na yate sivuli omu. Nenja kusanga olinga, ata jikuba na yate munafu. Wechiri. Wabe mame wata kuwa ngumi. Ngumi ziri mbuli wa muu. Ne wano Uganda wabali ya bazi kuba. Ne ugende busoga na hiji wabali ya bazi kuba. Amanya kwa mchara? Amanya kwa mchara wange. Sija go gera go. Wati. Chichisigale change kumutima. Chitege hira. Kale amanya kwa mwana? Kwa mwana? Ye mate charisi. Kali, kati oganye kugira kubyo mchala. Ye yagira chiyenga ye mchala. Chala wa gumbi. Wa mporogoma. Wa mporogoma. Na ye kabiro ko bibye mporogoma sibinonoza. Sibinonoza. Wenga wenye ye gatane wa mporogoma. Anya singo lwana. Na ye? Kisinziira mwekutemu. Nga muyinza okuba mwekutemu ebigo wali erino. Naba waasinga munne. Naye era kati twalira bikola nga kwesobola kugamba bwa kino kisobola beera bwe kiti. Kati mbadde mbuuza ekirala. Tulaba? Engeri ebintu byaffectingamu okoko baana. Bibyokira kwosi. Kwa kwa reja bakambasa bakaga. Mukulembeze yasemba okwogera nga atajja amasomero abamu batandika mu November abasinga ba January batandika papa yagamba November abaana banaka batandika January abaana ba primary abamu ne secondary obyogera kwosi nga ggwe ebintu byokusoma yeetagisa obeerawo naye kati basobola bita nga tunakola ki tunaba kwegemesa
Sichokwe keme sananga nchi wagira. Wege mako? Kwege manege mako na eka tisindaba kumala idozi. Andozi zibabiri? Zibabiri. Webawa yesoka na yokubiri. Katisindaba kudaye kuna yakubiri. Yala gena kudaye njifune. I was going to go to the house. What is it? I was going to go to the house. Kati umundu nguwe toso wala muka kagenda kolachi. Osi nafu no mulimu na kolai na kubiri na kolachi. Na chifamu. O chitegi ila. Chiba chitegi zanti ya wabatu wali uochi. Abata ina uwaka. Abata agala kola. Bulu mundu ya agala kola. Abaya agala future ya masu. Musange ngalibu. Ngalibu runji. O chitegi ila. Kati uliwa usanga ta agala kola. Chiba chitegi za tuwabachi. Tuwaba romasi yonaji. Taba na mulimu gona kwa sovula kola. Kato tu yanye, tukubia mainja, tukubia zibuloka. Neno wa sangu wali mchifochi munga wa sobola kwasa ganisa mirimu jo sobola ngagu. Jo sobola ngagu. Chitege. Katibie vyo. Oyagala omukulu gw'enjawulo gubirene ebijjukize mu nyumba yo, kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Fiba kafulumu kuba ebifaananyi, n'okola video, olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot, na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo, tusange bonnankulabe ku bitaala, ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku namba zino, noti 7, noti 2, emu noti 4, emu 2 5. Oba, noti 55, satuwe muemu, 53. Oba, noti 55, noti 23, nya noti 5. King Montage Photo Studio, fitu sobolo kuwe bijukize birungi. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo.